abavunaani bwabali asatu mu babiri nga kuliko Sebuja Rashid, Olivia Lutaya, Rugmai Roberti, Maiga Roberti, Mwase Patrick, Kijamu Simon, Matovu Abdulu, Kalanzi Sharif n'abalala nga kigambibwa nti baasangibwa n'amasi wamu n'ebbomu enkolerere. Bano baakwatibwa ku ntandikwa y'omwaka oguwedde okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era nga bazze basaba okw'okweyimirira bawoze nga bava bweru. Kyokka oludda oluwaabi nga lukulirwa Lieutenant Colonel Rafael Mugisha lwakisimbire kuli nga bagamba nti abantu be baleeta baali tebalina bisaanyizo. Olwaleero ssentebe wa Kkooti Brigade ya Freeman Mugabe bw'abadde awa ensala ye asoose okusoma abantu bonna abaaleetebwa okw'okweyimirira abasibe. Ono agaanye okusaba kw'okweyimirira kwabwe ng'agamba nti omusango gwe bazza gwa naggomola ate abantu be baleeta okubeeyimirira baali tebalina bisaanyizo era nti tebaalaga kkooti before webabeera nti kyanditaataaganya okubuuliriza omusango guno. Ssentebe Freeman asabye oludda oluwaabi okwanguya okunoonyeza ku misango gino. That the offense is of a serious nature, that the sureties presented were not substantial, that the applicants did not prove that they have fixed places of abode, that the applicants are not likely to interfere with investigations and witnesses. Accordingly, this court declines to grant bail to the applicants. Nga kkooti ewedde ab'enganda z'abasibe ne munnamateeka waabwe Benjamin Katana tebamatidde na nsala era nti baakuddamu okusaba okubeeyimirira. Ngamba otya nti tetuyina bujulizi era tetuyina butuuze nga bazima twaleeta abaana baffe twajjale tweyimirira abaana baffe. Nze taata wange yazaalibwa muno mu Uganda era mwafiiridde ne jjajjange. Mutusabye ID tuzireese, mutulabye LC 1 letter tuzireese, bazikoonyemu sitampu. Ekitegeeza sitampu ze baawa abayolosi wante tebabeesiga. Balinga abazannya komedi. Endagamuntu ze twakolera ne tuzibalaga ate ne mugamba tetulina biwandiika ebiwandiiko kibi ebyagala ebisingaawo nga n'ogenda mu ddwaliro mulaga endagamuntu. Bagamba batya nti siri munnayuganda. Nnali lubuto ne ntambula nga lwakagwamu omwana muzadde ndi ku kintu kyekimu. N'okulindirira kkooti weneebawa bail kubanga kati ne trial yenyini. Kkooti tenaba kuteeka ku ennaku bwe bagenda ddi kuwuliza omusango gwabwe so that they can be able to have the matter concluded in court. Ssaabawandiisi w'ekibiina ky'NUP David Lewis Rubongoya agamba nti baakuzzaako okutuusa obuyambi ku bantu b'abasibe. Bamaama baabwe tebalina na ssente zibatwala ku masomero. Byonna bye tugezaako naye tetusobola ku replacinga abantu kye baali badde bakola. Kkooti yakuddamu nga 11 omwezi gw'11 omwaka guno. Ate omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Nambozo Sanula akkiriza okusaba kw'okweyimirirwa kwa Kasagga Bashir amanyiddwa nga motivu. Omulamuzi mu nsala yakkiriza okusaba kwa Kasagga ku kakadde kamu ez'obuliwo ate bo abamweyimiridde buli omu ku bukadde 50 ezitali za buliwo n'amulagira okudda mu kkooti nga 8 omwezi ogujja. Twogeddeko ne munnamateeka we Shamim Malende n'abakubyannyinnyola. Omuntu aba ateeberezebwa buteeberezebwa tewali kigaana kubeera nti abweebwa eddembe lye ery'obwebange n'asigala ng'alipooti ng'ava bweru okwansalenga emisango gye. Kasagga avunaanibwa emisango 5 egyekuusa ku bubbi ng'akozesa ebyuma bikalimagezi n'ataataganya ebiwandiiko bya sipiika UPDF ne Uganda Police. Judith Narugwa, Yesenfu Majisifu Innocent, wakusakide gure ino.